is the final channel being the no. On wami sezanero, of course, ku camera kuriko DJ Trace. Now we tuwaba gamba ntugenda kola Happy Faces Give a Smile Project. Okubeira nga tuyamba abantu abamu. Mungeri ya Christmas give back. Tuwagala abantu chikumi. Onako lwalero tusoke dewano Banda Chireka. Gete inondoza Trace osobola balaga ebintu bya mafuta biri bya mogas. Omuntu yenna abadde banda asobola okumanya tanka za mafuta ezo za mogas n'ategeera nti ddala yeyo banda Uganda wetuli Kampala Uganda. Tugenzeko wansi eyo ne tusooka tutambula mu tulabe wawe tugenda era tufunyeyo abantu abamu betuyinza okubanga tugenda kuwa surprise ey'enjawulo. Mulaba leero ebintu mbiweese ku mugongo buli kimu lwa mbeera ya myala tolina woyinza kuwummuza kintu. Bantu bali Kampala nayo obulamu buzibu nnyo. So twasookedde wano e Kampala. Tulage ndi nno mu Kampala wakati wasobola okubeerawo ate ekyalo kyennyini. Obanga n'embeera y'omukyalo nnungi okusingako eyo mu Kampala. Naye twagala kumanya abantu ki ekibasiba mu kibuga, embeera ebeeganye, oba babeera nabo banoonya future wano mu ghetto. Mumanyi talents nnyingi ezifubutuse wano mu ghetto. Bantu bangi bakwasizza obulamu bwabwe wano mu ghetto era ne bavaawo ne bafuuka ekyamaanyi. Ky'ova mu Happy Faces tusookedde wano. Kameramani ayinza okwewola ati leero Zanero asirikasirika nnyo. Embeera mbadde sigibeeranga mukko eno, embeera sigibeeranga mukko. Naye nsoose ne nkolako ttuwo eyo ne nkakasa nti ddala Mukama Katonda w'amaanyi waba alina w'akutadde n'akuggya mu mbeera emu okudda mu ndala mu butuufu. Abantu abamu twogera ekigambo ghetto naye nga tetukibeeranga mukko. Nga naye just tugamba ghetto erimu kiyinzano kikozesa eswaga. Naye okkirirako eyo w'otegeera nti embeera gano gonna amayumba g'olaba tewali nyumba erina ttooyi. Ttooyi eriwo yakusasulira. Yakusasulira oba ttooyi endala gwe mwala. Okitegeera bano bonna abantu b'olaba kateebereza population ennene bw'eti okubeera nga tewali ttooyi wadde. Nga toyi buli maka obuyumba buba bwanta biri emubiri abantu beno nabo kyenyinza okugamba nti ndabyeyo nnyo people power balabanga government eriko eyinza okuba omukisa gwabwe teyajja nagwo baagala kukyusaamu embeera weeri. Naye tobanenya otuukayo okusobola okukkiriza lwaki omuntu aba ayagala okukyusaamu. Naye era nga bannaabwe ababadde mu ghetto ne bavaayo kitegeeza system ekyali nzigule tennaggalira nnyo bantu bweru. Kitegeeza obeera mu ghetto ng'olina vision, olina dream. Nga Bobi Wine w'abagamba osobola okusituka n'ovaayo. Kankulage ebigenda okubeera mu nda eyo ndowooza bye tuba tuddako. Tulabe nga tuva wano DJ Trace katugende ku mbeera eri mu ghetto wano. Eno Happy Faces Give a Smile Project ndowooza katutandikire wano. It is the final channel being the no. Eno ye Christmas give back je tuwaba gamba nti mu December yonna tugenda kuba tukyalira abakadde ab'enjawulo nga tubawa ebintu bya Christmas. Christmas gwe bandi kuweredde kadi. Final channel yo yasalawo negamba fo ky'okugulira kadi kapapula buli omu aba akakuwadde. Katugende tulaba abakadde abo abali mu ghetto tulabe engeri gye tuyinza obayambamu. Tukoledde wamu ne NGO gye bayita Kawechpa gye tukoze nayo. Happy Faces Give a Smile Project ne Final Channel of course. Onako olwaleero tuli Banda Chireka. Tulina omukadde ono nyabo amanyago. Amina Namirembe. Yogera ko nyo Amina Namirembe. Nze Amina Namirembe. Amina Namirembe. Nze Ami. Kale sebo nawe gebale kusi. Kale olina emyaka emeka? Nina emyaka 5. Emyaka 5. Mu ghetto wano. Wano wawe wali. Wano wawe tuli. Bifiri banda kasenyi totia yogera banda kasenyi bifiri banda kasenyi bifiri esebo omaze mu banda kasenyi bifiri emyaka emeka? Mazemu emyaka nga 5. Emyaka 5 esebo. Ku myaka 5 gogambye kitegeezo olinaje wali obadde mbeera ki eyakuleeta wano era wajjotya wanenewe? Kale embeera eyandeeta wano nafiirwa bba wange. Kati ne nsooka mpangisaako wali eri ne binnema ne nvaawo
Ninja ne pangisa kono we munsanze nyefuna akayumba ka. Nyumba si yiyo abulo pangisa. Mpangisa pangisa mitwale 5. Mitwale 5 buli mwezi. Esebo. Kati okola mulimu ki okufunyisa je mitwale 5 buli mwezi osobola okusaba. Kati nkera kumacha nengende chambo koneno nya okyo kulya nenni mabwentyo nenjoleza abantu kungoye. Nyefuna yakasente ngoshula sula ke bayo osobola okulabira abana. Osobola okulabira ne ofuna nekyo okulya bwekito bwekiri. Nofuna ko emzaisa na kuyamba okogera obulunjo yini. Kabyo olima mu kibugo olima wa. Sirabye ku rusuku. Kamuli ni makam kamuli eri ku makerende eri. Eyo tseba garaje yatugoba. Kati yatugoba enaku zino ndali era mfunye nanga akalimiro kange. Nesa weno yatugoba. Wo olima mu kalimiro kotolimira abantu. Ndali nimira abantu kati nefuna yakalimiro kange nange. Naye kati twaitu akakalimane batugobayo kati kubona tubonabona bonyo isikyaina nimiro kati ntubula butuzire ngenda ko ekyamugoyo nenonya ekyokulya bwentyo nenjoza ka abantu engoye nokomawo notula nosirika mu ngoze engoye mulimu gw'abakyala wano kubano ndo twasose era naye natugamba ayozango era ne bafu ne tuziraba ebafu yengoye ojoleze sente mmeka era oyoza bulidi Buli lunaku ogenda n'onoonya n'ogenda ng'okonkona amageeti g'abantu. Nakuwaayo 3, nakuwaayo 5, bw'atyo nakuwaayo 2, nako omutumu gw'engoye gubulangiti agapale gamwe gano agatakuutika nga tolina kyakukola. Ate munaye kati ayinza okuwa engoye kati nga bino. Nakuwa oba gundi oba ng'anya n'ojjukuta etukule. Tojja kugwera oli akuwa olugoye olulekemu ekko. Era ndowooza wandisabye nnyo abantu ne babanga beddugaza osobole okufuna omulimu tubasenga engoye ziba zitukula oluusi oyinza okugenda oluusi n'oviiramu awo oluusi katonda n'akuyamba bwoto waba tolina n'okomawo neweebaka n'osirikira mu nnyumba ate kati oba onookaabira ani oba tolina gw'okaabira n'obeerawo katonda yamanyi abantu oluusi katonda n'akuyamba olina ofunayo emikwano enagaa maama saida tolina kyakulya nti enakuwayo akawunga n'olya oba tolina ng'osirikira mu nnyumba nga weebaka ngugakaabira omu kati ogenda kaabira ani nange wekiri bwekityo munnaolina wadde omwana akulabirira abaana 5 tewazaala ku mwana nambalina naye abaana bange baafuuka oba kiki kale bakuza bubi saabakuza bubi kati abawala abo basawo ne bafumbibwa naye kati ogendayo ne bagamba baba naye kino ali maama naawe baawe otawaanya nnyo maama naawe tukuwa naawe twaffe tunawe twaffe tukuba naffe tulina abaana abaffe kati nze sikyali ku by'abaana mbu mbeere ku abaana ngene negayiriza abaana aa mbeerawo ku lwa katonda wange yamanyi bwantonda yamanyi bwambeezaawo era wabadde awo katonda n'ayitira mu final channel n'obeera nga ofunye ebintu bino ekyo nkyebasooka babuulira ebintu by'ofunye bibi byawo yeyanziza nnyo neeyanzege bakama bange n'aba binkoleddeko mukama abawe emikisa era abongeremu abantu nange bamuwenye gy'ofunye kubanga ojjagendo gabe weyanziza nnyo tugambe twakuwadde ebintu nfunye omunnyo nfunye sabbuuni nfunye akawunga nfunye sukaali nkyebaliza mukama mukama yeebale yamanyi abantu kubanga bokera ku makya n'ofukamira n'ogamba mukama ndidde ki naye oliawo katonda n'akuwaayo munne katonda n'akuleetera ekyengera era naye nebaza mukama yeebale nnyo yeebale ddala kubanga nakedde ku makya neŋŋamba mukama gw'omanyi ebyange era nejjo lunaku lwa jjo nzekirabika nasiiba enjala era yennyini oyo omukyala yansanga ndi awo nkaaba naŋŋamba mabasaidde okaabira kye mugamba enjala ennuma kazi wakatonda nangulira obutunda obu ne capati 2 naŋŋamba jjange wange ozono era yazimpadde era zenanywedde nzenalidde capati ezo zaa zenasuliridde n'akati kwendi naye nebaza mukama mukama yeebale nnyo yeebalire ddala kubanga nakedde kumakya neŋŋamba ŋŋenda kulya ki naye laba katonda bwandeetedde ekyengera era mukama mwebaza nnyo mwebaliza ddala anyongeremu ddala bandi mukazi munaku sirina buyambi abaana bange tatange yaabwe yafu nensigala awo bwentyo mukubonaabona wano ku final channel twewaayo okuwa Christmas give back abantu 10 abantu 10 be twasalawo okuwa nga buli muntu afuna ebintu ebijja mu 10,000 ndowooza osobola obalamu awo n'omanya sente mmeka ezigenda okubanga zitambula so omukyalo ono aweeredda kiro z'akawunga 10 akasawo mukalaba kiro z'omuceere 5 emiti gya sabbuuni 3 kiro za sukaali 3 omunnyo obuto 3 biyinza olabikanga ebintu ebitono naye engeri gy'eri namba nnene tetwetaaga kuwa muntu ate kukola dduuka twetaaga okubala nga tuwa buli muntu asobole okufuna abantu 10 banaggwerayo
definitely final channel ejja kuba enache wadde chinene tuze wano mubanda ngageto ojimanyi kizibu okusanga abantu nga because tugwawo bugwi waliwo abasoka ne bayitamu ne banoonya ne bagambo no yetaga okuyamba so tusanze abantu bangi ndoza tujja kuba tudda omulundi ogwokubiri ngeri embeera gyeri eya ghetto. Njagala okwebaza abantu bonna abali ku final channel abalaba final channel era ne ngamba nti ng'ekisuubizo twakibagamba nti mu December tugenda kulabirira abakadde 10 okubeera nga buli omu afuna ekyokulya. Embeera eno yo si nyangu, ndoza musobola olaba nga Zanero akyuseemu si ye Zanero wa bulijjo naye olw'embeera esoosa okubeerawo okulaba nga tumaliriza video eno. Nyongera okugamba subscribing, liking, commenting. Woba olina omuntu yenna eyeetaaga okuyambibwa nga ddala ali mu mbeera twagadde tugende mu bakadde ne ba single mother. Nyabo olina abaana bameka b'olabirira? Abaana nina basatu. Abaana basatu. Olabirira bazzukulu kuba myaka ataano oba tokyaza bazzukulu nze nako masikyazaala bazzukulu babawala bange nabo embeera mbi kali ne muwala wange omuwuuyo era abaana yabampambalina mulidde webali muwala jangu nawe tukulabeko tuula wano nyabo jebaleko kali sebo namu jebaleko sebo mama wachi kumuleka na akaba ne njalange vuluma mama si kumuleka na fembera ambi kubanze gwendi wayo ndi na mwandu sina musajja tata abana yafa yatera ndi kudagala bwe buzibu obwo buli bwo kubana basi ba mulabirira atere na mwaka abana abama tinangi ne siga za akaba sebo embera iyo bwetyo bweri noza tugenda kusukawo wano okujja kugamba subscribing, commenting era gwe wenna alina obuyambi bw'osobola oyisaamu enamba z'essimu oba ozirabaawo tugamba tewabeera wakulimba nti leetayo olukumi tukuyambe comment zempulidde wano nti waliwo ate gwe nawa ssente andeetera abayamba ffe tuyambira bwereere tetwagala wadde 10 eri omuntu yenna abalina agenda okuweebwa ebintu ndowooza katukome wano olunaku olwaleero iriize final channel. DJ Tracy yali ku kamera Zanero ku muzindaalo. Happy Faces Give a Smile Project ne Kawechipa NGO gye tukoze nayo gye tujja okubeera nga tukolagana nayo. Embeera n'abavubuka nabo bagambye nabo bali bubi. N'abavubuka nabo bagambye embeera mbi naye tujja kudda nyabo jangu ate kati Museveni analaba ate anyway bino ebintu si bya Museveni eno Happy Faces Give a Smile Project NGO eyamba abantu abakadde so bya NGO si bya gavumenti akawunga ka gavumenti tekafaanana we kati era gavumenti teyagaba ku muceere wadde sabuuni senga bibadde bya gavumenti mwandibadde mulaba akawunga kilo oba zaalina 5 naye kati zino kilo 10 za kawunga kilo 5 za muceere sabuni buto kilo 3 so tesobola kuba twasookedde wansi eri era tukyalina gwe tugenda olaba omulala wansi naye ensobi eriwo nti buli ajja eno ndowooza abafere bayitirira abamu bababuuza ne bataddamu so we bajja ne batugamba ku kibiina nti abantu bagambye tebabyagala ate ne komenti zempulidde nti twawaako ssente omuntu atuyambe ate n'atatuyamba nga nzibye ffe tetusaba wadde 10 okuyamba omuntu yenna tuyamba buyambi nga bwe tuba tusazeewo tewali wadde ayinza kujjako nusu 10 nti no akuyambe iriizo final channel binde no DJ Trace katuve wano nga tumaliriza
Kanso kan coding eko wano kan coding kan coding ngatumaliriza enengeri je Christmas give back anga unogama Merry Christmas basa ze wonti tetumanyi aliye nkoko aliye nyama tetumanyi chichoria so tugenda kuwa emitwale ebiri onogula mu chonoria It is the final channel being the no. I'm out.